Abali abakozi b'ekitongole kya masannyalaze kya Uganda Electricity Distribution Company abasukka mu 15 bakubye ekitongole ky'omusolo kya Uganda Revenue Authority mu kkooti enkulu lwa kubalemesa okufuna ssente zaabo obuwumbi 200 ezaabwe ba gavumenti ya Uganda ng'akasimo kaabwe naye nga kati aba URA baagala kubaggyako omusolo gwa buwumbi 800 kye bagamba nti menya mateeka. Why is it we? Why not those others? Why? Yeah? We need to have that clarification. Balumiriza obukulembeze obw'ekitongole kya Uganda Electricity Distribution Company okwekobaana aba URA ako ne bannamateeka aba mu Kampala ne abalemesa okufuna ssente zino. I'm not comfortable about the lawyer using that money that we've conceded. No, URA has demanded 8 billions. Bagamba nti kyewunsa okulaba nga kampuni nga zino era nga zezimu ezabasasula ssente ezasooka okufunibwako era nga teziriiko obukwakulizo ate okulaba nga museera kino zesoose okubalemesa. Mu lukuŋŋaana luno olubadde lukubizibwa omwogezi waabwe George Mutyabule bakubaganyizza ebirowoozo ku ngeri y'okufunamu ssente zino era ne basalawo okutwala ekiwandiiko kyabwe eri palamenti ekiraga engeri ebitongole bino byombi gye byagala okubaggyako ssente ezuuka mu 800 era nga baagala ne Pulezidenti Museveni ayingire mu nsonga zino. Tuyonde n'okuyita abantu bano batuwe obuvumu ogenda mu kkooti okutwala URA mu kkooti olw'emisango egyo. Abakozi bano basabye n'ekitongole kya URA okuva ku ssente zino kubanga baazikolerera mu buvubuka bwabwe era nga katike kaseera nabo baganyule mu ntuyo zaabwe ez'ekivubuka. Ffe twali tusasula nga tukyafuna musaala ate nga bajjako KSUR kaakati ate bakomewo batusabye ssente endala za PSUR kiba kitegeeza nti basalako emirundi ebiri. Uganda Revenue Authority efe ku ssente zaffe tusasula ssente zaffe. Olukiiko luno luyitiddwa oluvannyuma lw'okufuna ekiwandiiko okuva mu Uganda Revenue Authority nga kiragira ab'ekitongole kya Uganda Electricity Distribution Company Limited n'ekya Uganda Registration Bureau obutabasasula ssente obuwumbi 200 singa tebasasula omusolo gwa buwumbi 800 bo abali abakozi kye bagamba nti ssente z'akasimbo teziyinza kuggibwako musolo era ng'ebikolwa bya URA bimenya mateeka. URA Mathias Rukundo, Yaksaki Degulirino, Kurabukede TV1.